Kakati wakati mu bantu ba social media bano era tugamba abantu betugamba bechikwata ko mubeso nyi mukole ekitufu. Omwana we yakwatira AI. Naimba kayimba na akatuza mu luimba lwa Lutalo. Zedero ringu ulide. Kati Lutalo yali ku 31st yali wa Pastor Bugingo. Oye bambi. Na hii kati umwana yakwata AI. What is AI? Kekana akachu sozo limba lwa njarwala. Ololi umwana nibaruwa alien skin. Kati nga bolaba. Kati namba ochi? Obao njarwala. Artificial intelligence. Artificial intelligence. Kati ba mutadde mu Lutalo. Lutalo nga wando omuliro tugulaba akeri musumba. Ekyamazima obanga tofaayo to details. Nino video za fizetu downloading eza quality embi. Walebe da Lutalo ya yimba. Yavudde musajja tune yerwana ko na kulugu na gamba na inedda. Abalabe baba kole batia. Nami anti abalabe baba kole chi. Hey! David Lutalo simu na tugende. Sawa ya kusabira balaba bafaka tonda ba wamere bali bakute. Babongote. Ba wamere ba mwegere, bali ne bigere basindise. Abalaba bangebe. Bakute babongote. Zembe ya kalenga bebase. Bakute babongote. Katonda wange ne yagalenga bebase okwagala ngato musayi gwange okogwe musango gwange uli atamya omugongo gwange katonda mukuteredde musumba jane mbuza tatalwachi katonda saba lwanyi gwenjagala mponye bisanyi ate yanji omusayi omukwano mbitonde yani dalo mululu gwachi awaporu kali kali wanene sobyeri kwani sama mukama katonda wange bawe michere bakute zensaba magezi wongo bobatere mu mabakuli akalo buli kyakulya kibawerero omukuto gubaleto tulo babenga mukulya bulijjo njala yebe funguza kubuko bazingane kate chiro bajja kumira obwana obuto abalaba bange bakuse abanuma bakuse kubira Yesu engalo n'akaruru David Lutalo tumuleka atule yesabire sala ze amazima gali nti naze kusaba sikuyimba yadde ekigambo ekimu nkimanyi naye munnange ekirabo ky'omuntu kimuseguliza era kimutuusa mu maaso g'abakulu ne pulezidenti yandinyigidde kubanga ozaalibwa Luweero yalwanira Luweero n'awulira nti wabadde waliwo Pastor Bugingo yafiiriddwa omukuumi we oli naddira ka vidiyo ka eddoboozi n'ageta eddoboozi lyange n'aliteekako nga nze ate oba nyumirwa ali wanene nsobi eri kwani Seba mukuru Bugingo wafe, tuwa mukumi wafe, zesaba mukama leero, obuyondo babukube chiro, nawe tukuzike leero, okomye okuttane banno, wepanka nnyo bulijjo, batulimba ne pentagoni, kale tufe leero, nananana. Ekintu eky'ennaku banne bannayuganda tuliva okumanya ennaku lw'eriyo n'essanyu lw'eriyo 27 ssanyu ate emabegako bw'omanya oba lunaku bwe luti nti lwa nnaku tuddemu tukungubage nga bwe twalinga nga tunakuwakirirwa ku muntu afunye obuzibu nze kaabe mulabe wange asembayo tebasobola kuŋŋamba nti amenyese okugulu n'enkuba mu ngalo nga mumanyidde ddala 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 oyo nti tanjagala sisobola kuba mu ngalo so yakoze eddoboozi eryo mukama akumpeera omukisa osobola okulaba ku bibala byogendo byojja okukungula mu bikolwa byo ya kanzireyo ku 27th 27
kakati kino ngena soka kituweleza omukulu Edilisa Kenzo Msuza ne team ya federation mukugeza ko okutuusa copyright mulimu ebintu bingi nnyo kati ne ebinyine bya AI tujja mu copyright eje tujiza apps ne nkoze sayazo nokusobola okukozesa ddoboozi lyomuki lyomuntu nti wetutuuse omuntu agenda kwebaka eruzira okumala wiki namanga tetunaka kasoba yeyo basi yeye kati wachi njiweleza Kenzo nti the need of okumininga ensonga yokulwanira copyright oho nti the need yeyo nti kiri beyond okubako kituwangula kirimu nokutu protectinga nga fa abantu bakati kumaka kafaninga tulina original ya Lutalo nga ayimba nga tulina kano ke katambula kokka ani go gendo proving wano mu Uganda omuntu alaba kimu natambula na agina taddamu kutunula ekyo kimu ekyo kubiri AI eyo gwabanga ogira mu mulundi ogusooka bagikozeseza abantu bangi nyimba nyingi nye zirimu barema bakikozesa nnyo ku alien skin abalala bangi nnyo oli eddoboozi yange kakati AI ekozesa omuyimbi mugwe atannazuluba ataliyo ecreating omuyimbi mugwe ataliyo bataliyo kyovula nti esobola okukwata eddoboozi lya alien eriyimba byayimba n'eri softeninga n'eriyimba njalwala oba ntegeera nso kati wali mu kukozesa AI okozesa nsobola okukwata hafi nga bwasaundinga n'enteekayo eddoboozi lye obanga agamba baana mmwe kati AI n'ekozesa ekigambo baana mmwe okukijjamu eddoboozi eddamba ng'oyimba kakati ekyo kyolaba someone else ye yakiyimbye n'ateekayo eddoboozi lya Lutalo line ya Lutalo ng'ayimba ne bajjayo eddoboozi lyoli eyayimbye mu original ne bayimbisa Lutalo mu AI kyekitegeeza naffe wano esobola okutwogeza omugambo gwe tutannayogerako thank you eddoboozi ne lisaundinga kati kyengeza okugamba nti time egenda tuuka omuntu yeebaka eruzira wiiki namba paka banaapproving nti ne ddoboozi banaye siririe naye nga wiiki namba oli ebaseeyo by one week tegeeza osobola okuvaayo ng'ettaka lye balitunze by one week tegeeza osobola okuvaayo ng'omulimu ogugenze by one week tegeeza osobola okuvaayo ng'erinnya lyonoonese beyond repair olutambula